Natera mbaniriza kumukutu the bars UG yonaje musinziro kubanga mtu goverida mobitundu bie guanga ebienja uloche mukola chamanyi dala. Wabula nebaganda bafe abali mu diaspora abali mu Oman, Take, Dubai, chemukola chamanyi dala namwe obaka ba mutupa tupufuna bulungi wano ku the bars UG nawe muganda wange atana ba kubanga subscribinga era ngenda kujukiza nti subscribinga onyigene ukadeka notification awosobolo kubanga ufuna updates zona zona nga bwe zigenda maso. Wabula amaule getanise na go olunako olwalero oba ekigula logi na tera Fred Kajubi Lumbuye akoze okulabula okulala nga bwe kimanyi bulungi nti sometime back na kutusako amaulire nti Fred Lumbuye aina abantu balabudde mu National Unity Platform okwali Nubianli ne Prispo wabula na tera azemu nakola okulabula okulala nga gamati abamu ku bantu bagenda kubanga ayogerako wano balina kubanga begendereza. First of all, alabude Dr. Hilderman, kuba yomukuba MP baffe abali active, agamanti Hilderman, olino kubanga wegendereza movements zona zona zokola, kuba agamanti ba mafia, baina cheba planning okola ekibiddala okukola, kati ya olino kubanga wegendereza, olino kubanga obera careful, mumakubo yona yona jotambulida, oyoye Fred Kajubi Lumbuye. Wabula bwe tuba tugenze maso era azemu na alabula aba buses na dala bano aba link bus agambye nti mwa aba link bus mwino kubanga mwegendereza kuba ba planninga okuplantinga oba kuplacinga explosives mu buses za mu ezaling na dala ezigenda mu northern region ne eastern region ngabo kimanyi bulungi nti esawa zino egwanga lichi ali kubunkenge oluvanyuma lwa lokulira explosives oba bomu ezibadde zijja zibwatuka mu bitundu byegwanga ebyenjawulo bana Uganda ngabebuza chechi genda maso wabula ne government tena ba kuvayo kutua asa bana Uganda bachebuza chechi genda maso era ne sawa zino abamu ku bana Uganda tebachagala kutambulira dala engendo zino embanvu ezokulinya buses kubanga weeks nga biri emabega maulira bomu eyabwatukira mu Swift bus chechimu kubintu ebichasinze kati okuletawo obunkenge nokutya mu bana Uganda abatravelinga abakola business nga bakozesa buses bati deka tebachagala kutambulira mu buses olokuti oko kwaliwo oba olokubwatuka okwaliwo mu Swift bus era kwe kulabula okulala Fred Kajubi Lumbuye kwakozenga gamati aba link management ya link mbere careful mu checking emigugu jona jona nabantu abagenda kubanga batambulira mu buses zamwe musobola kubanga nga mubekanya mubakoleko research temutu ala buli omugwe muba musanze kubakati ekiriwo checho agamati ba mafia balina cheba planning ekinene okola link bus kubakati chona chona ekina bakize au business ebe dayo emabega chageza ko kutegeza nti mwino kubanga mwegendereza dala aba management ya link bus wabula away from that natera Fred Kajubi Lumbuye azemu nakolo okulabula okulala kuno okulabula kugenda eri universities okuli Makerere Nkumba University ne Kyambogo okulabula kugenda eri Nkumba University Makerere ne Kyambogo agamanti mwegendereze era management za zino universities agamanti waliwo cheba planninga okola mu zi hostels zamwe era bageza ku planninga okuplacinga bombs oba explosives mu hostels zamwe mugenda kulaba maso kweyo mulirenti waliwo explosive eyapatukide muzimu ku hostels zino yesonga lwachi namwe abalabudde agamanti mwino kuba security ya mwino kubanga eri tight nyo titwagala kuluzinga bana bafe abasomanga bwekimanyi bulungi nti amasomero gazemu universities zazemu okusoma kakati yao mwino kumanya nti namwe mwegendereza oye Fred Kajubi Lumbuye agamati sawa zino drones ziri active nyo era anytime tumusubira okubanga koma mu full swing asobola kubanga atuwa bulichimu ekigenda maso mugwanga eriya Uganda na dala mu government ya ba mafia bano kuba ye agamanti wali okulaba nti omuntu wa bulijjo afu na owenkanya tovako ku the bars UG amanya MC Morio UG ne timu yange wetu limpola mpola era gwa atana ba ku subscribinga ngenda kujukiza nti subscribinga onyigene kadeka notification nawe alina opinion yo era ngenda kugamba nti genda mu comment section osobola kubanga commentinga kusonga ngabo bozirabye wano ku the bars UG tovako.